Mumboze ya kafubo ne Dream TV Edward Ntale, sentebe w'abasuubuzi b'omuzaakeedi abegatiya mu kibiina kino, avulina ategeeza nti newankubadde nga gavumenti yisazeewo okujja abatembeeyi mu kibuga Kampala. Wabula, erina okubafunira ekifo we basobola nabo ogenda mu maaso n'okakalabizaawo emirimu gyabwe. Tubeebaza bakola omulimu omulungi, kubanga ekibuga ekituufu kyali kirimu omugotteko mungi. Ate nga order management y'ekibuga yali tekyasobola kwasaganyizika. Kozeza nti KCCA omulimu yagukola ne RCC bakola omulimu omulungi. Naye ate bakolera mu mbeera eteeka abatembeeyi bano naddala minisitule ya Kampala tebaateekateeka mu bwangu. Kubanga nsuubira bwe baatandikirawo okutereeza nti katubajje ku kkubo, bali balina okuba ne solution oba plan titugenda bategekera wano. Onagamba nti abakulu mu kitongole kino kya KCCA bandiwadde abatembeeyi olunaku lwa Sande awamu n'amakubo okugira nga beenogera okwo ku nsimbi. Abatembeeyi bano ne babafunira street ze babawa ne babaddiza olunaku lwabwe olw'essande nga mukyala Jennifer bwe yali alubawadde. Kubanga Sande mu kibuga abasuubuzi abasinga naddala abakolera mizimbe baba tebakola. Ate tewabaawo na jam mungi nti abantu baba batambula banji nti bananyikitiza ebyentambula. Babawa amakubo ge basobola okukolerako nabo basobola okutambuza famire zaabwe. Ono bw'atyalaze okutya nti singa munagenda mu maaso n'okugobaganya abatembeeyi ate olw'obumenyi bw'amateeka mbwandyeyongera. Wanawadde amagezi abatembeeyi okukwataganira wamu nabo okusobola okubakwatirako mu kaweefube waabwe okulaba nga basigala mu kibuga Kampala. Tulina proposals zetulaba ngaffe abali mu kibuga tutambuddeko omwala gwa nnakivuba ogw'okulaba okuva ewa kiseka mpaka mu container village. KCCA esobola okutindirwa omwala ogwo n'egussaako kiosks. Kiosks ezo bwe zissaako n'ezipangisa abatembeeyi bano ne babanga nabo bakolera mu kibuga ng'ate waliwo space ebamala ate nga ne gavumenti ebafunamu. Kitegeeza bajja sasula license, bajja kuba nti basobola okusasula karenti, KCCA efunemu, naffe abasuubuzi tufunemu, kubanga bannaffe bennyini nnyini nkubuulira mazima. Abatembeeyi be mulaba ku kkubo ate baabadde basuubuzi baffe ababadde bakolera mu bizimbe. Embuzi nekusakiddwa Julius Mumuza, Crowd Dream TV, Amakongonte.